Kya Nyegenyege festival tutandika olwokuna up to Sunday. Ate ekyaffe kulaba nti tuteekako different access protocols, different cut-offs. Buli omu ajja kuyitira mitendera gye tutaddeko kulaba nti atuuka mu kifo kino. Kigenda kukosa abantu abamu kubanga tugenda kubeeramu ne diversions ne cut-offs. Abava ku Kira roadside coming via towards the golf club mugenda koma ku Kisinja junction awe tugenda okubeera ne cut-off point, complete seal off and no more. Tewali motoka oba piki zigenda okuyita waawo, ab'ebigere bagenda okutandikira. N'abava mu town era mugenda kukoma ku junction eyo, motoka zigenda kukoma ku junction ya Kisinja Chagwe Road, Chagwe Avenue, era emotoka zigenda kukoma. Parking egenda kubeera mainly on Kisinja Road. Era twenda okuba kubeera mwena batuuliriza abawulira olusoga nti ng'obwakya bazinga tuzira buzibu na nyegenyege. Tuzira buzibu waire. Mu kusooka omukuzo ogwasookera ala twali tulina ebintu bye twalingirira. Ayi nyegenyege ayide bw'abaawo aye ngati byetubona byetusuubira ere tibwe biri eno. We are Ugandans. You know, like I cannot tell people now to stop dancing and to stop drinking and to stop having a good time. But I do believe that, you know, this is a land of God, and I myself am a Christian, and we need to discuss, you know, what does it mean to have a festival, a music festival here.